Bambi Kyaddaaki omukulu mu biru avudde mu bulamu bw'ensi eno era nga afiiridde wali mu Nairobi Hospital. Gwe najo sinzira tukwebaza okubanga ku mukutu gwa Pregen Media kwoli era nga tugamba gwe subscribinga onyige n'akade olime kusubwa updates zonna zigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Yes, omukulu omu amanyiddwa nga mu biru Isma Ngono Nakinku oba supporter w'amaanyi owa National Unity Platform wali mugwanga erya Kenya. Kyaddaaki afiiridde mu kabenje olunaku olw'eggulo era nga kigambibwa okuba nti omukulu ono fenna tumanyi nti omukulu Segirinya Muhammad we yatwalibwa wali mu Nairobi Hospital okubanga ajjanjabwa. Omukulu ono mubiru James yavaayo, mubiru Isma yavaayo nabanga akontributinga emitwalo esatu ejja Kenya ogezaako okubanga ayamba ku Segirinya Muhammad okusobola okubanga bilu ezeddwaliro azikwasaganya bulungi nnyo. Naye mu mbeera eyo tasobodde kulutonda olw'ensonga nti yafiiridde mu kabenje era nga ffe tumugamba bugambi nti omwoyo gwe Mukama agulamuza kisa era rest in peace kubanga abantu bwe bati mu struggle eno eya power naddala okubanga tugezaako okubanga tuteeka wansi nakyemalira tugamba bugambi abantu bwe bati Mukama yandisanye nabanga abalekawo ne bawitinensinga ku buwanguzi nga nakyemalira amaze okuva mu ntebe naye ate we babanga bagenda kati kiba kikwasiza ddala ennaku. Rest in peace omukulu ono mubiru Isma olw'ensonga nti yakola kinene nnyo okuyimirirawo ng'ayamba Segirinya Muhammad emabegakaawe yaweebwa obutwa era nga ekibumba kye kyali kivunda bills zaali nnyingi mu Nairobi Hospital naye omukulu ono yayimirirawo nnyo n'asobola okubanga amukwasaganyizaako ebintu nga bino asobola okubanga Segirinya Muhammad yali teyeeraliikirira nnyo nsonga za kasente olw'ensonga nti waaliwo abaayimirira mwe mwali n'omukulu ono mubiru Isma naye kyannaku nti yasobodde okubanga ava mu bulamu bw'ensi eno naife tugamba may he so rest in peace. Ku Pregen Media likinga commentinga era subscribinga.